Robert Kyagulanyi Ssentamu akwadde n'umpu bendera yabadde alina okulabikako kakiiko k'ebyokulonda olunaku lw'eggulo. Wabula yatumye bakiise okwabadde akulira n'umpu mu Buganda Mathias Mpuuga Nsamba. Akakiiko k'ebyokulonda kaamulagidde yeeyanjule mu buntu kubanga enkungaana zaakuba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo zimenya amateeka agamuwebwa naddala agatangira abantu okufuna ssennyiga kolona. Ensonga tuzoogeddeko tetuzimaliriza ne tukkaanya nti President Kyagulanyi Nkyanga tanabagenda mu bugwanjuba bwa Uganda, Western Uganda, ku saawa 3 zennyini tugenda kubeera wano mu kakiiko tubeere ffenna. Ensonga ezo buli omu azijjeyo bukuukubira tuziwuliziganye tujjemu ekisingako obulungi ekinaatwala kampeni yaffe maaso. Zigenze okubeera saawa 3 n'ekitundu nga Kyagulanyi bannamateeka be n'abakulembeze mu kibiina bataka ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda. Bano mu bunnambiro beevumbye akafubo n'abakulu kakiiko k'ebyokulonda atakkiriziddwamu bannamawulire. Akafubo kano kakulunguludde essaawa kumpi 5 nga Kyagulanyi ayogerezeganya n'akakiiko k'ebyokulonda ku bigambibwa nti yayisa olugayu mu mateeka agasibwa akakiiko k'ebyokulonda ge balina okugoberera nga banoonya akalulu. Olukungaana olwasinga okutabula akakiiko k'ebyokulonda lwe Kyagulanyi yakubye mu disitulikiti y'e Koboko ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi guno. Oluvannyuma lw'akafubo Kyagulanyi atubuulidde ku bivuddeyo. Kyagulanyi agamba nti akakiiko kumunenya ntagoberera amateeka agaziyiza ssennyiga kolona okusaasaana si yakivunaanyizibwako wabula ebitongole ebikuumaddembe bye birina okusasulira ebikolobero byonna kubanga yawalirizibwa n'okwambala ebimutangira okukubwa amasasi. Akakiiko k'ebyokulonda tongedde ne tukakolokota olw'okubeera ne kyekubiira n'okulabika nga kikati kirabika lunywe nti kakwatagana obolyawo n'ebitongole ebikuumaddembe okutulemesa okutuuka gye tulina okutuuka n'okwogera ne bannayuganda. Kyagulanyi agamba nti akakiiko kalaze nti kalina bwenkanya kubanga ng'oggyeko okulemwa okukoma ku poliisi n'eyeesimbye okukadya NRM Yoweri Kaguta Museveni naye atyobola amateeka nga teri amukomako. Wano Mwai Museveni yabadde embalala naye akakiiko k'ebyokulonda kakulaga nti tekakimanyiiko. Baatugaana okwogera n'abantu e Busia ne bakuba ttiyaggaasi mu bantu era kampeyini tetwagikola e Busia naye Mwai Museveni wano yabadde Busia. Wano Mwai Museveni yabadde ayisa Kivulu embalala mu kibuga ekibuga kye baatugaana omulundi ogutali gumu okuyingiramu. Wano Mwai Museveni ng'avudde ne mu mmotoka abuze ku bantu abaali bakuŋŋaanye embalala. Guno gwe mugundu oba procession. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda Omulamuzi Simon Byabakama agamba nti abeesimbyewo tebasaanidde kwewolereza kubanga kimenya amateeka era nga balina obuvunaanyizibwa kukuuma amateeka n'okukoma ku bawagizi baabwe obutagamenya. Byabakama agamba nti abaagala alekulire beenoonyeza byabwe kubanga yeetalaba nsonga emulemye. Bwe nti banange temukungaana bwe muti wadde mmanyi mumpagira wadde mmanyi nti munjagala nnyo naye njagala musigale balamu nja kubeetaaga n'okusingira ddala ku lunaku lw'okulonda. Waagano bw'ogenda n'oyogera eri olukungaana lw'abantu 200 tekitegeeza nti obwo bwonna bululu. Nedda abanaatuuka ku lunaku luli lw'okulonda nga bali balamu nga bagenze wali ku polling station ne bateeka kalulu mu bokisi abo be bantu bakulu bu yeetaaga. Tudamu obategeeza nti Mwami Byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda tubategeezezza nti bwe baba tebasobola kuteekateeka kalulu kano mu mazima n'obwenkanya okukateekateeka mu mateeka ekikolwa ekyandibadde kisinga okubeera ekyekitiibwa kwe kulekulira. Kyagulanyi yayitibwa wamu n'akwadde FDC bendera Patrick Oboi Amuriat bajja balabikeko eri akakiiko kano era Amuriat yabadde asuubirwa okulabikako eri akakiiko kano olunaku lw'enkya. Kyokka okusinziira ku bivaayo ategeezezza nti olunaku lwokka lwalinawo lwe lwasse ku kkulu oba ssekyakakiiko k'ebyokulonda wakwogera nako ng'ayita ku nkola eya Zoom.